chintu chene guza nganzo mtu. Watia nga government za Africa zari na obusobozi mungeri ye muwe endala okuditekitinga ngomwana ya kazaliwa njo mwana ajja kuba wa amanyi omwana ajja kuba famous eh goroza senga bali basobola okutegeerera awo kubuddo ndoza twandi bade underpopulated mu Africa because the way they go after people who want to bring out change and development is unbearable. Akakuma kandi bade mbulidwaliro wade lya kisiru tiawo no mwana ha gerijala nkamu ajja kuba wa amanyi ajja kuba yakala nyo nkula akola ne ya wamu aya ya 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 oyo de yandi suze au nyinyi ekirecho ah ubigwera no like some things otuka no gamba I wish I wasn't born to witness this like ngo na sanga kimwe chukutisa na maguru negesiba ze government za Africa bakole ekintu ne chikutisa amakuru negesiba omutwe obwongo ne buvaawo tosobola kudduka tosobola kwogera. Some things are really funny the way they happen.